Kala akaseera kano okwebaza abakungubazi era mu kaseera kano nga tutuukiddwako muganda waffe Jose Chameleone azze otukungubagirako mu kiro kino. Bane Chameleone waali mu nyumba, Chameleone waali aze naye okubeerawo mu kaseera kano ak'okunyolwa eri muganda waffe Eric Bisaso Katumba. Bane Chameleone kwebaza webale ndabakaawo n'omusajja ow'eddoboozi, ndabakaawo omusajja ow'eddoboozi litojo empologoma. Omusajja Kamiiri awerekeddwako muganda we Wizo Manizo buli omu mu kiti kye bannaaye batuuse okusaasira kwabwe eri jjajja wa Eric Katumba Bisaso wamu ne kitaawe Michael Mugwanya. Okusaasira kugenda mu maaso awo. Miliyoni tukwebaziza nnyo, sikyangu webale kuba musajja muvumu n'obeera ng'obulinyirako muganda wo muyimbi munno bigere mu kaseera kano ke tuyitamu essaawa zino. Yeah. Kakati kami yeah, yeah. Mulindeko, mulindeko bana, mulindeko. Tugenda saba muganda waffe Kamiri agenda kuwayo ekigambo eri abakungubazi kasita avaawo wa mukadde waffe. Omusajja tumuwa respect nnyo mu music industry. One of the biggest legends in Uganda and East Africa at large. Nga tukubagizayo n'obugambo obutonotono, so bannaye nsaba mukakkaneko eri mu ntebe twazitegese asobole obawa ekigambo, naye munaamweteekako olubuto ku mugongo mumanyi musajja ali principled, so mba mwagala ekigambo kye tukakkaneko mu ntebe awo wave wa mukadde awo waali asobole obawayo akagambo nkiwa mwenna mukesunze, naye munaagaana okukakkana amaliza agambo olina okuddayo wa Katonda. So mu kaseera kano mbasaba ffenna tudde eri Katonda tugumye abantu abo abali mu kunyolwa. Mukulu Roden Wayi naye tumulaba mwali.